Mbalamusaako bannaffe abatugoberera, munzikirize mbatuseeko ebyafaayo by'omugenzi Kezia Nambi. Omugenzi Kezia Nambi yali mukyala muyimbi era ayogerwako ng'omu ku bakyala abakyasinze eddoboozi senekerevu mu ggwanga lino. Yayimbiranga mu kibiina ekyayitibwanga Gebros ekya Geoffrey Lutaya, era oluyimba lwe oluyitibwa omulenzi omutoolo bwe lwafuluma lwakyaka nnyo mu Uganda wano naddala mu mwaka gwa 1997. Mu luyimba luno Kezia Nambi yali awaana omulenzi omutoolo gwe yasinkana ku kabaga akamu, kyokka olulimi katono olubalemesa omukwano gwabwe anti buli omu yali tategeera lwa munne. Nali nkunganya ekyupa bwe yampeera akapapula mu ngalo, kwaliko bigambo bya lutoro n'ebinnema okusoma nga sibimanyi. Kezia Nambi yatufaako kyokka ajjukirwa nnyo olw'ennyimba nga omulenzi omutoolo, omupiira, yali bbaasa, olunaku lw'embaga n'endala nnyingi.